Omchala nankuru wa Uganda Airlines Jennifer Bamturachi ye mchala yeka eyakasoka okuwebwa omulimu nga tannagusaba eyo nsigo kikaki omuntu ngoyo gyabali mu kusiga eri mu banna Uganda bwe kuba akafaanani nga wasoma ekintu n'ogera n'osaba omulimu n'okitambulira wabula ate ne bakulaga nti bakiwadde ate akisaba ate nga teyakisoma eba nsigo kikaki basajja mmwe muleetedde abaana bammwe ebizibu naye nsaasira nnyo generationi egenda okuddako abaana bammwe Uganda egenda kubabula mwe muyinza obutalega ku nsigo eno gye muli mu kusiga olunaku lwaleero muyinza obutalega kubuchai muyinza obutalega kukusosolebwa naye mbabuulira abaana bammwe mubasimidde ntaana kakati nga nze yeekolera nkedde nasoma omulimu ngenze ngusabye bagunyimye enkyampulira mbu gwe baguwa teyagusaba ate era nga teyagusoma gw'olowooza nti ensigo ki gy'oba onsigidde kifaananyi ki ky'oba onsigidde eri omuntu oyo bakabireyo wallahi ya mungu mwe muyinza obutalega ku bukyayi bannayuganda bayinza obutabateekako birowoozo byabwe mmwe kubanga tebannabuuka bikulwa byammwe naye musaasire abaana bammwe olinaga nwanyisa busosoze mu mawanga naye kiki ekyo ky'oba okola nga gwe omusosoze mu mawanga asinga wadde nga mukamwako tekiyitamu naye ng'otusosolera mu bikola okusosola tekitegeeza kusosola oba kukyatula kibanga bw'onaabeera omufumbo omukyala osobola omumukuba nga tomukutteeko naye ng'oli mumukuba kye bayita okukubisa empisa nammwe mutusosolera mu magezi wadde temwagala kukyatula nammwe mutusosolera mu magezi yadde temwagala kukyatula Uganda y'ensi yokka gy'osanga omuntu afuna omulimu gw'atasabye ate nga teyagusoma oba lwateekateeka okugusaba lwamukubira essimu newankubadde omukisa gwa mukama tegulina buyinike ne maama mwenge ogwammwe ate gw'amaanyi nnyo newankubadde empewo z'ebika byaffe bizitutambulirako newankubadde tuliko emmandwa z'ebika byaffe ezitutambulirako naye mwenge omukisa mulina munene nnyo mwe abantu abava kaala ako mwana abakyogero ki nga kyanoga nnyo abantu abava kaala ako musamirira musamba ki nakayima musamba ki gwe musamirira abantu abava kaala ako kambabuulira abantu abava kaala ako abantu abava mu kabire mwe muyinza obutalega ku kintu kye bayita okusosolebwa naye abaana bammwe mubasimidde entaana gye mutamanyi fuuti buwanvu bwayo abaana bammwe mubasimidde entaana gye mutamanyi buwanvu bwayo wadde katonda w'abannaku akola ng'omuyimbi omu bw'atera okuyimba naye maama wammwe ng'akola nnyo katonda wammwe ng'akola nnyo katonda wammwe nga w'amaanyi nnyo katonda wammwe ng'ayanikula ne bye batamusabye ate ababimusabye n'abibamma katonda wammwe ng'akola nnyo abantu abava kaala n'obanga lw'ogenza okusaba omulimu lw'opulaaninga okusaba omulimu nga tono kikyalina kirowoozo ne bakkubira essimu y'abange essimu yo baagijjawo ebanga gwe wali tonnasaba mulimu naye ne bakkubira bukubiza essimu tewange jangu okole wano essimu yo baagijjawa mulaba nti Uganda tekyakolebwamu bantu baasoma mirimu kyovaolaba n'ebizimbe tudde bikuba abantu kyovaolaba ebyenzigiriza byafa kuba mukama Museveni mwenna mukimanyi nti yakoma mu S2 kyovaolaba kaakati ebyenzigiriza byafa kubanga muto wa Museveni gwe bayita Kagubiru Violate ye kamishona w'ebyenjigiriza tebakyawa wasoma ki bakuwa okusinziira ku mwana w'ani bakutunuulira ennyindo eno ne bagitazaamu
n'oluvannyuma ne babuuza ani akusindise kankubuulire. Bantu mwe, Uganda mujikakanyiza nnyo mu nnyanga. Uganda yali ensi amata obuta, olunaku olwaleero mujikakanyiza mu nnyanga, mujifudde akanyirikisi ke basiguka ebagogosa emirambo. Abaana tude abasoma emirimu gyabwe, ab'obuwala baddukidde ku bwakaddama basibeyo babajja mu nsigo, balongoosa toy, balongoosa bakadde. Ndeno mu Uganda waliwo kabira emu, ne bw'oba tewasoma asirongaasi ova mu kabira eyo bakugabugambi genda walikola. Kakano onaagenda okuwulira nga ne minisita w'ebyobulamu teyasoma ng'era bamuggyeyo waabwe. Onaagenda okuwulira nti ne mulago bakigobyemu abasawo abasomerera obusawo bataddemu abaabwe. Kakati be bakola mulago hospital. Kamwe mukyayina kye mutugamba. Mugende ku bwakadamu. Wewo n'omwana omu yakoze statement ku TikTok okumutera okubira. Abaganda, mugende mukole bwakadamu. Mumufunze emirimu kati tegikyali kya wasoma ki. Aha, ova mu kabira ki. Emirimu gyonna tudde gitwaliddwa abantu abatagirinako experience yadde n'akatono. Ebyenjigiriza ne bikakkanyizibwa wansi because minister w'ebyenjigiriza she is as to drop out. Ne munnange yawomera omukulu, yabudaabuda omukulu, lwaki taamuwa ekifo ng'ekyo ate ye ali musasula ki? Munnange kataha sina kyakusasula. Nekwatira awo tamuwa faamu ya kitaawe, tamuwa obeyeeyo ekisozi, amukwasa institution ya ggwanga ddamba nge yagikuwa ekigo. Nga mwakuba Uganda lwero ekigo. Nga mwakuba Uganda Airline yasooka ekigo. Ng'ebitongole bya gavumenti byonna bye mwasanga bye muzze mu bikuba ebigo because temuteekamu bantu bategeera bintu ebyo. Ojja kwesanga omubalirizi w'ebitabo bya gavumenti lazima tasobola na kubala kanneemu kanabbi. Omubazi we omubalirizi w'ebitabo bya gavumenti ya Museveni tasobola kubala yadde kanneemu kanabbi. Ne bw'omulaga engalo zino n'omubuuza ziri mmeka agenda kukugamba amakumi aga nga tabisobola. Naye baamuwa buwe kubanga mwana wa sisita we yali abonaabonera eyo n'abajangu. Eno Uganda terikyali nsi, eno yafuuka kampani yaffe. Lwaki abaana ba sisita wange babona mujje? Lwaki aba mu kabira yange mubona mujje? N'osanga ng'abantu b'engulu bo basalo fe tubeere basikaala. Kati abava mu Northern Uganda, abava mu Busoga, abava mu Central, mwe mugende mukole obwakadama. Ab'Busoga mwe musiika chapati, Abaganda mugende mukole obwakadama, ab'engulu mwe mukole obwa sikaala.